abuyambi bwa government yaffe enaku z'omwe zero 16 ogw'omunaana 2022 tusaba government ejja tukime tuli Saudi Arabia deportation ya Jidda enkulu mu Saudi Arabia bakima abantu ulira bakima abantu naye bakima ba tiketi ffe tebatukimanga ffe abali ku deportation ye Jidda tusaba buyambi mujje mutukime government yetuyambe ejje tukime bannange tuli mu mbeera mbi tulina abaana abalwadde tulina abaana abali ku mpingu abalalo abakuba amayinja bepamira pamira we batudde ffe otulabirira tetulina paadi tuli bakyala ekulya tulya mulundi gumu wetusula tusula ku kabulanketi kemwete ketuwebika amazzi tunywa gatoyi bannange tusaba buyambi mujje mutuyambe mutujje wantudde waka mwa mutusayininga otuleete Saudi Arabia naye tusaba busabi mujje mutukime tukooye kimala kimala tukooye tusaba busabi mujje mutukime bannange abembase tebatuyamba embase wogikubira essimu ekugamba bugambi don't call me call me tetumanyi oba embase gye mwatuwa yansi kinaffe tetumanyi tetulina embase etuyamba wano tetulabangako ambasada waffe tetumanyi namumanyi oba gyali oba taliiyo oba balimba nti gyali oba taliiyo bannange tusaba busabi mujje mutuyambe nga gavumenti ye Uganda tusaba bannange nga bannayuganda bali wano mu deportation center ye Jidda e Saudi Arabia leero ennaku z'omwezi 16 ogw'omunaana 2020 tusaba busabi batwala abatiketi batwala simanyi abaofiisi naye ffe nga tebatutwala bannaye tusaba mujje mututwale ewaka bannaye tukooye abaana bali wano balwadde gavumenti naye tusaba mutuyambe gavumenti yaffe mutuyambe tukooye ffe abalala tumaze emyezi 8 omwaka wanabaliwo batandikira ku myezi 4 mpaka kudda waggulu bakanya bakyusa ekiyumba n'ekiyumba ne ku kino ne ku kino ne ku kino gavumenti yaffe mutuyambe Museveni muzeyi waffe taata waffe tusaba otuyambe mama Fina tusaba otuyambe misa onakiwalas fena mutuyambe bannaye gavumenti tukoye wano aba gavumenti mwena Bobi Wine mwena abakola mu gavumenti mujje mututwale bannaye tudde waka Minister of Labour mwa mukola ku nsonga z'abaana abali ebweru abali ku kyeyo bonna bonna mujje mutuyambe abayimbi mwena mwena abagaga abali mu Uganda mutuyambe bakyetaaga kusonda sente mutukime bannaye mutusondere mutujje tukumbera nti Alvini Kayanja bannange Mr. America bannange penge penge mwa mwogera ku internet abantu ne bawuya bana mutuyambe bannange tusaba mutuyambe bannange mujja mutukime edimizayi abannange mujja mutukime bannange papasa mutusabire mutusabire tuli mu mbeera mbi tugenda kufuba gavumenti yagala kima mirambo fete kabaka tuyambe bannaye batujje wano tukoye tukoye embeera embi ya Saudi Arabia si nungi deportation si nungi bamama bafe tebamanya batwafe oba gyetuli bagamba twagwa naye gyetuli mama Fina gyetuli babalimba tusaba busabi obuyambi bwammwe mwenna mujje mutukime abawulira mwena mwena mujje mutuyambe mugende gavumentiwolwala nga batokubya ebidomoo tebatwala muntu nga si mulwadde nnyonnyo era niwo oba oli mulwadde nyo bakuteeka ku mpingo okutwala mu ddwaliro bannaye tusaba buyambi mujje mutuyambe tukwaleetaata mujje mututwale gavumenti yaffe enungi tusaba mutuyambe tukubye omulanga ku buli omu abakozi bonna bakikuba kyeye tusaba mutambuse odi yetuuke ku buli omu yenna yenna musobole okutuyamba mama waffe geneti tuyambe abasazi baffe mu Uganda tuyambe tukoye abaana nababo abaana balalu bonna bonna baalaluka bonna tebali abali omulundi gumu pulezidenti waffe tuyambe twagala kuddayo tuwulira mutwala abalala naye ffe nga tebatufukako wano ambasada talina kyatuyambye ffe abantu abali mu deportation ye Jidda Saudi Arabia ambasada talina kyatuyambye tumukubira essimu tagikwata agijjako bujji ambasada tatuyambye naye mmwe mutuyambe ambasada balinga abatutunda ambasada yatugamba twagwayo naye gyetuli mu deportation ye Jidda Saudi Arabia tetumulabanganako wamise kirinnya mutuyambe tuve eno mutuyambe nga aba gavumenti tukoye tukoye bannayuganda tuteeka tukoye abalwadde baabo bakoye abalwadde